olunaku olw'eggulo luwakedde ng'olunaku olulala lwonna naye we bwazibidde twayongedde okukakasa nti omwana w'obuwala Gisineke kye yayimba kituufu nti Kampala nyuma kiro. Zibawaza tuute kiro Kampala nyuma kiro ng'emisana ze zituleekanya Kampala nyuma kiro. Anti obwedde enguudo nnyingi zikwatiridde nga buli muntu sipiidi kwatambulira ya kizungirizi era nga wammaggwa eraga nti ayina gye yeeyuna okugenda ng'obwangu bwe bakozesa wammaggwa oyinza okulowooza nti bagenda mu ggulu. Wabuli kyewuunyisa buli omu obwedde agenda wuwe enguudo ezimu zaakwatiridde mmotoka olw'ebivulu ebyamaanyi ebyabadde ku nguudo ezo abamu abaabadde tebalinaamu bulungi ng'olaba babuukira bu boda boda songa n'abandi tekyabalobedde kuuta nfudu ng'enjogera y'ennaku zino bwegamba okusobola okweyuna olugendo bafisse kasente ak'entambula. Abamu obwedda bagenda mu bifo bisanyukirwamu ate abamu mu makanisa weewaawo waliwo abaalumalidde mu maka gaabwe kamera zaffe gye zitasobodde kutuuka. Abayimbi bangi basuze mu ngatto anti basuze babinuka masejjere wakati mu kukuba abawagizi baabwe omuziki. Abamu baakubye ng'omuziki nga ne be bagukubira bwe babakuba obucupa ng'omuyimbi Reiji bwe yabadde mu nkuuka. Abawagizi abamu obwedda ekinyegenyege kibakwata ne balinnya ku siteegi okunyeenyaamu kugaliba enjole n'abayimbi baabwe naye nga bw'omanyi nti kiwoomereze bwasukka enkenku y'ekivaamu abamu obwedda balemerako nga wammaggwooli abula kufiira mu kafuba ka muyimbi gwe waffe era gw'osinga daddy gw'osinga era obwedda bakanyama bayite babaawunsa babatwala ne nabugisi mufungize. Abadigize bangi bazze n'ebyokulya byabwe n'ebyokunywa byabwe era obwedde omuziki gukuba nga matama gaabwe gazina gunteese. Ekyamazima omuyimbi yenna agamba nti teyakoze ku lunaku lwasatu mu lumu nga tuyingira omwaka wammaggwa amuloga ali waggulu ku muti buli wadde amulaba kubanga abayimbi bangi baakyamudde abantu olw'ensonga nti n'akafo k'otasuubira bulijjo akakuŋŋaanya abantu abasatu ku mulundi guno kajjuzza. Kasalimba yakikuba mutwe saliya panadde okuwona mutwe kasalimba buliriki wayazikubya siri. Abantu abamu naddala abakkiriza baagumalidde mu makanisa nga basinza mutonzi asobole okubatambuliza omwaka obulungi olw'ensonga nti omukadde yabadde agubayisizzaamu. Agenda kuyamba ng'omuyinza w'ebintu byonna buli kizimba bw'oba alina ekizimba kikala leero. Jesus, do you hear us? Yes, or to holy day. Ebimu ku binyumu ebikyali ku mimwa gy'abantu by'ebiriro liro ziyite zifaya wakisi obwedde ezibwatukangaladdu eziwulugumanga saba saba ezaakubiddwa mu bifo eby'enjawulo era nga wana akamwenyo mwenyo obwedde abantu ke balina keeko kennyini wambwa akaaba nako ku lumbe lwa wante. Ekituufu bangi bayingira omwaka nga bagwesunga era bingi nnyo bye babeera beesunga okukoleramu singa kabamba ggulu aba abawadde obulamu abaffe gwe 2024 weesunga kukoleramu ki.